Enkya leero Linda Kalembe nga y'omu ku beegwanyisa entebe y'obwa pulezidenti era nga ye mukyala yekka mu lwokaano olulimu abantu ekkumi asimbudde okuva mu maka ga ssenga we ku kyalo Buseesa mu disitulikiti y'e Bugweri. Ono aliko ensonga z'atubuulidde zagamba nti ze zamuwaliriza okuvaayo okwesimbawo ku kifo kino ky'obwa pulezidenti. Mu Uganda muno tuzze ng'oluusi twesosola, oluusi twevuma, oluusi tetwessaamu kitiibwa kubanga bw'oba ova mu ludda lulala abantu abasinga bateekawo ebivumu eby'abantu erudda lulala n'osanga nga mu maofiisi gaffe tumanyi okusosola bw'aba bboosi alonda bantu bawuwe bokka ne mu gavumenti tuzze nga tukiraba naye ku mulundi guno tugamba abannayuganda babeere bagumu kubanga gavumenti yaffe ejja kuba tesosola. Ku ssaawa nga 9:15 Linda Kalembe atuuse Kyambogo akakiiko k'ebyokulonda we kabadde kasunsulira abo abeesimbyewo ku kifo ky'obwa pulezidenti. Oluvannyuma lw'okwekaanya empapula za Linda Kalembe, akakiiko k'ebyokulonda kayimirizza okumuwandiisa ng'ensonga evudde ku butasasula ensimbi obukadde 20 ezibeetaagisa. However, as we were verifying your papers, we discovered that you have not yet complied with section 10, subsection 6. B, which requires you to pay a non-refundable fee of 20 million shillings before coming for or before appearing for nomination. Wabaddewo okulwa delayed okulwawo naye ebipapula ebirala byonna bibadde mu files so enkya tujja kuba tuleeta receipt. I think there's a delayed payment somewhere kye tugenda okutereeza tubireete mu bwangu enkya bwe kiba kisoboka essaawa ze banaaba batuwadde okukomawo ze tunaakomerawomu. Kalembe ategeezeddwa akakiiko k'ebyokulonda nga bw'akyalina omukisa okwewandiisa okuvuganya ku kifo ky'obwa pulezidenti singa asasula obukadde 2. Aaron Mukama, NTV Akawungeezi.